Olunaku lw'enkya lwe lunaku mulindo bannayuganda lwe beesunga nga balindirira okuyingira mu mwaka omujja ogwa 2023 nga twogerera kanisa ya Katwe Matters etegeseewo okusaba okw'enjawulo okw'okwaniriza omwaka omujja. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kanisa ya Katwe Matters, omubuulizi Henry Herbert Kasula agamba nti enteekateeka zonna ez'olunaku lw'enkya olw'okuyingira mu mwaka zonna ziggiddwako engalo nga waakusookawo emisomo egy'enjawulo omuli egy'enkulaakulana wamu n'emirala mingi. Olunaku lw'enkya lunaku z'omwezi asatu mu lumu. Tugenda kutandika enzigi zigenda kugulawo saawa ssatu. Wano we tuli ku kanisa Matazi Church Katwe. Bantu batandika okuyingira. Eyo session esooke okutandika ku saawa nnya ez'enkya. Tugenda kubeera mu kanisa munda. Twateeseteese kye batandise omwaka. Kuva ku saawa nnya ez'enkya ngenda kusomesa asatu mu lumu okutuuka ku saawa musanvu. Tulina emisomo gy'ebyenkulaakulana nga bye mbagambye. Waliwo Oweekitiibwa Dr. Canon Gastarule. Eke ntake obagwe manyinga ntake oyo yagenda okugulawo oshemisa na kigenda kutandika saa musanvu kutwa kusana na ekitundu ate tudde mu musomo gw'abasingo basingo abano abatannawasa oba batannafumbirwa okuva ku saawa 12 nga gufundikiddwa musomo gw'abasingozi awo tutandike ne band Matazi Church Katwe Youth Band. Tuna band wane ya amani. Reverend Flobia Sebunya, ngono musumba mubezi mukanisa na agamba nti bakuwa na babulizi benjiri abenja ulo nga kumulundi guno okusaba kuno kwa kusenga kusaba okuze kubawo. Bwatyo asko wadda abantu bonna okujja okusaba wamu n'okusomululwa okulaba nga bayita mu mwaka. Tujja kukungana wano mu kukungana okwo tujja kubeerawo n'ababulizi benjiri abenja ulo. Abamu nga bali mu fe atabalala bagenda kuva bweru era nga bwe muze muwulira tulanga mu radio ez'enjawulo era ne ku television ez'enjawulo n'olwekyo olunaku lw'enkya tuli basanyufu nnyo era tumanyi nti tujja kusingako n'ennaku zonna ezize zibeerawo obukya tuva mu COVID-19 teeseteesewo okusaba okw'enjawulo okulimu okusinza okulimu okusuuta okulimu okutendereza era nga tulina worship team eyeetegese okututuusaako ebyo era ne kwaya tulina ez'enjawulo n'olwekyo okusaba kujja kubaamu okusabira abantu bonna tujja kubaamu n'okusaba okw'okusumululwa tujja kuba n'okusaba okwa Katonda atwongere okutuwa obulamu tujja kuba n'okusaba nga tusabira eggwanga lyaffe nga tusabira abantu ba Katonda abantu bangi ababonaabona nga tusabira bannaffe abavubuka nga tusabira bannaffe nammwe bannamawulire namwe tubateekamu mu kusaba nga tusabira abaana abasomi bonna bajja kubaamu n'abakadde nga tubasabira Katonda ayongere okutuwa ekisa. Olunaku lw'enkya ebintu oba activities zonna ezigenda okukolebwa wano zijja kukolebwa oba zijja kuweerezebwa ku mikutu gyaffe egy'ekkanisa omwo mwe muli Facebook ne YouTube Matters Church Katwe Anglican. Ate ya atwala ebyokwerinda mu kanisa eno Ojok Fred agamba nti ebyokwerinda biri guluguru era abakristaayo basabiddwa obutabamu kweraliikirira kwonna. Kyongumya nti abakristaayo mwenna bwe mutuuka wano saagala mweraliikirire mbu bajja kunziba bajja kukola ki. N'ekirala bananga n'asuubira nti ayinza okujja wano okutataganya embeera. Tagezaako. Oba osuubira nti ojja kujja oba neki oba kyupa ki oba ekiso kyonna kyonna ekintu kiyinza okukozesa okuleeta obulabe tosumbukana. Obaga sekyute gye tuyina wano. Buli kika kya sekyute ky'amaanyi tukiyina wano. Mu ngeri y'emu obusumba buno akawungeezi ka leero bwanirizza omusumba waabwo omujja Reverend Frederick Lubega addidde abaddeko Reverend Emmanuel Lutaya Mbigere eyasindikiddwa mu busumba bw'ekisaasi. Ono yeyamye okuweereza obulungi nga Katonda ye mubeezi. Kakasa nga ngenda kuweereza Katonda naye nga mu byonna nina engeri ssatu zijja okumuweererezaamu. Okusooka ngenda kuweereza Katonda n'omutima gwange gwonna era nja kuweereza Katonda abantu bano bampitidde okukolamu omulimu.
abakatwe matters church ja kuweleza ni bakaba bange era nja kuweleza ze kenyiri ne familia yange. Ibrahim Sebunya, Karo Nachibule, Bebabadeo kwa Deuta TV, Amasukuru.